wadde ekitundu kye nalumunye kiri ku njego yogoze kibuga Kampala naye abatuuze baayo amazzi gabayimbye endubaale nga batera kugafunako mu budde obw'ekiro. Gajja matono nnyo, gajja nga tegamala, gajja kiro, gagenda okufuuka oluusi nga matono tegamala bulungi, zigenda okuwera ssaawa 12 ng'ate tegaliiko. Wabula kati ekizibu ky'amazzi kyandifuuka olufumu mu kitundu oluvannyuma lwa kampuni ya Jumayo okuwaayo ekyapa ky'ettaka kuzimbibweko tanka nga Rose Naigaga yakikwasiza aba National Water. Naiga gategeza nti kino kikoledde oluvannyuma lw'abatuuze mu Nalumunya okumala ebbanga nga balajjana olw'amazzi amayonjo. Tuwadde aba National Water and Sewage Corporation ekifo we bagenda okuzimba awakuŋŋaanyizibwa amazzi. Kakati okuva ne leero nga bwe tufunye lino ettaka, tugenda okuzimbayo tanka yaffe. Abantu baabo abali ku lusozi awasinga wonna bafuna amazzi bulungi. Mu ngeri y'emu abantu omutwalo gumu ng'amannya gaabwe gaalabikidde mu lukalala olwafulumidde mu mawulire kampuni ya Jumayo ebayisa okutima ebyapa byabwe. Ate abavubuka mu ssaza ly'ebbaale mu disitulikiti y'e Kayunga abeegatta mu kibiina kya Bbaale Youth Development Network basomeseddwa engeri y'okukola ebintu eby'enjawulo ng'emu ku ngeri ey'okutandikawo emirimu. Bayize okukola sabbuuni ow'amazzi n'ebitole, okwamula omubisi mu bibala, okukola ebizigo eby'omu feesi n'ebisigibwa mu mbiri z'abakyala n'ebintu ebirala. Omubaka w'essaza ly'ebbaale George Nsamba Kumama era nga ye muyima w'ekibiina ky'abavubuka kino ki Bionet akuutidde abavubuka okubeera obumu basobole okukulaakulana. Mu nkulaakulana yonna ekisookera ddala kwegatta, kumanya twegasse naye twegasse tutya. Omwoyo ogwo ogw'omutetenkanya gwe kubadde gutubuzeemu abantu baffe. Abantu bangi abagaggawadde bakozesezza omwoyo ogw'obutetenkanya. Sende wavubuka mu disitulikiti y'e Kayunga Ivan Kayemba agambye nti omwaka guno gavumenti ewadde abavubuka obukadde obusoba mu 6 zibayamba okutandikawo emirimu. Pulojekiti nungi, pulogulaamu zazze era twafunye miliyoni 6 mu mwaka guno ogw'ebyensimbi this financial year. So nkoola abavubuka bonna mu Kayunga disitulikiti amagombolola 9 tukwatagane bajje bajjeyo ssente ezo. Beetaaga obuwagizi bwongera amaanyi ate n'ebintu byaffe bino tuseewo amateeka aganayamba abantu bano tubaye Uganda. Ali Kiza ne Saulo okulira byokusakidde gule lino Kulabukedde TV.